batebereza bakubikirengira tojja kuzika. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من كل شيطان وهمه ومن كل عين لامه. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الله تمويبز جل جلاله ويابو كيسا buli lunaku oluusi tukeesa tuli basanyufu era nga nebye tugenda okukola bya masanyu meerere. Oluusi ne tukeesa nga tuli banyiikaavu bennyamivu banakuwavu. Obudde butufuukidde obwakinye kaggobe olw'embeera ebeeramu yadde nga gwakanga bulijjo. Baganda baffe bangi batugenzeeko ensangi zino mu ngeri ez'ebika ebyenjawulo. Kyamukisa mubi be twaliziise abamu tetubaziika, n'ekyamukisa mulungi nti ne bw'obeerawo olina omusabira edduwa ejja kumutuukako. Naffe tusabira abafu lwakubanga mutukwata bubi titetusabira abafu. Si bwe kiri Sheikh Naffe? Wano wenfunira omukisa okubabikira nti mukadde waffe oba mukikube Abdunuru eddala yani Abdunuru Sali baatubikidde ekiro nti Allah yamujjuludde ku lunaku lwa Arafa olwaleero, lunaku lukulu luno. Allah yamujjuludde, tusaba lunaku lwanukulirwamu amaduwa. Allah jalla jalaaluhu mukadde waffe amusonyiwa ebyo ebitaatambula bulungi ku ludda lwe n'oludda lwa mukama we. Ebyatambula obulungi Allah tumusaba akkiriza atamuwa empeera ezirimu ennyongeza ezatusuubizibwa mu buli kirungi kye tusuula wali. Abo be basajja abawaniridde obusiraamu ku sayidi z'erudda eyo, bakadde baffe mu busiraamu abatutte obusiraamu ku sayidi z'omu kikubo eyo, Kalangaalo, whatever, Busunju, awo wonna basajja be babaddewo, bakadde baffe abakulu bagenze baggwamu. Saba Allah akkirize kaweefube waabwe, naye omuntu nga bw'ataggwamu nsalika, tusaba Allah asonyiwe ebitaatambudde bulungi. Allah jalla jalaaluhu yatukolanga buli kintu. Allah yakitonda mu peya. Kyosaagala weeraliikirire. Gala waawe kanisa etandise. Kyosaagala weeraliikirire. Kyolina okutegeera obulungi nti wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah buli kintu yakikola nga kijja kubeera ku nsi kuno mu peya. Wawali abasajja waliwo abaki? Awali ebirungi waliwo biki? Awali essanyu waliwo ki? Ebyo nno oyinza okuba nga obiraba n'amaaso, naye waliwo ebitatera kulabika mangu nga biyinza okukutwalira akabanga obitegeera. Awali amazima wabeerewo obulimba. Ekyo kimu ku bizibu ebitawaanya ensi eno, okwawula amazima mu buki. Oluusi kiveera ku ntaputa ffe baseeka naddala tutera okubuza abawuliriza.
sheekhe n'asomesa munne najja n'amenya oba okutegedde kujenga naku bomoa waliwo abazimba n'abazimbulula ekizimbe buli lwe baba bakimenya nga bwe bakikola ki munnange nno kiteekinga time okuggwa oba okutegedde seeka akalaakalana n'emyoyo n'avuga gibanga ekitiriiro omulala najja n'aga nti baba muwabye omulala najja naye n'aleeta naye allah yatugumya nti wakul jaa alhaqu abantu bagambe nti amazima go gakoze eki gazze wazahaka albatil gasanzeewo obulimba n'obukyamu nga bo bwamala dde okusimba ki amakanda naye inna albatila kana zahuuka obukyamu bwe buba weebuli amazima bwe gajja obukyamu bwe bulaba amazima busaanuuka ng'omusubbaawa amazima ne gabanga omuliro ku musubbaawa naye munakitegeera ekyo nti obukyamu bugonvu nnyo nga ebinyirikisa ebikolebwamu omusubbaawa oba omuzigo amazima we galinnyira bappa nga kiri kiseebingirira kyonna nga kiyiika nga kikola ki naye ddwa olutalo lw'amazima n'obulimba terugenda kuggwawo awo we wali obuzibu w'osaasirira naafi n'omulala bwe njogera naafi mba njogedde ki infact waliwo omusiraamu yaŋŋambye nti naafi ng'avuze nnyo mu taalimu mumpeereyo emitwalo 2 okirabe amaziga musanyu tukutulugunya naye oyagala ni naafi atulugunyiziddwa nnyo olidde mumpeereyo emitwalo 2 agenda agyeyidi olowooza mumanyi tulidde buwulizi nti naafi afuuse naafi agenda nnyo soda olidde kati tolowooza nti waliwo akatandika wakirabanga kibi naye bwezityo taalimu bwe zibeera wabaawo Abi Hurayra obuzibu buli ku bawuliriza bwe njogera naafi mba ntegeeza bawuliriza kati seeka nkata bwava e Madiina ne munne Kamada Swaibu ne bagenda bekkata ku sayidi y'abazeeyi abaabyaki bonna b'e Madiina bonna bashariya bamuzeeyi baga nti alhamdulillahi rabbil alamin naffe tufunyeyo ki gulinga mupiira kati otuwonyeza abaana babadde batutulugunya abaana ba myaka 6 nnoffe abaana babadde balikola ki batuwaŋŋamyeko soma baba soma nkata n'alemerako gayira n'aleeta nanaafi n'agaa nti yawo mukubi wa nduulu awaga afunyeyo omuzannyi sala baguze omuwabi bannange guno si mupiira guno si muki ovunaanyizibwa wakati w'abamanyi okusengejja gwe nga gwe omuntu ayinza okubeera ng'ekintu akyakirimu naye nga omutima gumaze okukigula nti nkirimu naye kiki ng'omuntu bw'agenda erimu k'omusajja olw'okuba omusajja yagenda Dubai n'oggulawo n'osula mu nju ya munno okumala emyezi oba okimanyi nti osulamu naye osulamu mu bweki naye bw'omala n'okakasa nti kati kiwedde ndi waka wange n'ogula ne ZTV ogulira waka butaliwawo obwo bwongo obwo okukkiriza nti omusajja ali Dubai naye amaka gendi musi gange oba okutegedde
obudde bwonna dda edduwaayo kuba kufiirayo oba okutegedde naye woowulirira nti agize eki naawe ogira ki si bwe kiri kiki ekikulaga kyetaagisa seeko okugamba nti gwaayo wuyajja bwongo obwo na bino ebisomwa kusengejja kujja ku gwoyina akasengejja bo baseeka tebajja kugwayo onaaleeta n'onaaleeta onaaleeta n'onaaleeta naye obwongo bwo buyinza okukulaga nti ekintu nkirimu naye matidde kiri naye olwama aribu okhora kagira mbeerayo nja kuvaayo ng'omwana omuwala bwe bamugamba nti ng'olabye okufumbirwa ekkadde mwana muwala n'abagamba nkimanyi naye sika ekikulu obudde bwonna ngenze n'emmiyi ekolaki yakhululu nvaayo oyo omwana omuwala yali mwesimbu lwakuba mu ennyimba mugaya ne mujja mu mazina but akimanyi kyaliko nti si kyateekwa okukola era obudde bwonna agiraki abuukayo obwongo bwe bumulaga nti waliwo kyenkyasookola ennyuzi yaffe neeremeddemu naye wenjikutulyayo kyeki naye bwona olowooza nti azze kufumba naawe nooga nti nawasizza ojja kubeera nga olyaga nti yazze n'akaveera wiiki emu akyamya ataloole abawulama batadwaraba beekuba owa wiiki emu atasa atyaloole oba okutegedde naawe obwongo bwo nga ggwe baabasoma tebajja kuggwaawo ono ng'akusomesa sikiriyo ng'ono akusomesa gyekikolaki gyekiri owulidde nabbi yatuwa miizaani n'atugamba atya inna alhalaala bayyin halaali mulese ebikkirizibwa mu mateeka mu busiraamu ndise mubitegedde birikirya wali omusiraamu akayana mu mbizzi wali omusiraamu akayana mu mwenge n'akunywa yennyini nga yenkamada omutima gumugamba nti kyonywa toteekwa kukolaki oba kitegedde mu mutima akikakasa nti nkinywa naye siteekwa kinywa nze kamada oba kitegedde ate kamada n'omala omuwaayiriza nti kamada onywa omwenge naye olya n'embizzi okwongerako gundi ono almatuufu alaihi gwoyongeddeko muyinza okuvaawo wali ondabyeko nga ndi embizzi so nga gwali kitutte nti kanywa omwenge n'embizzi tejja kumukosa naye ku mbizzi muyinza okulwana bw'aba alimu nga tatamidde omugaseeko amazambi aga ng'ate ayina eri yeyeekakasa ayina limu ate gwe omuwayiriza n'ebyokubiri bw'aba alimu embavu ku lyokubiri wano mugiraki eyo zulumu toyawula mazambi buli anywa omwenge buli kimu akikola gwe bw'oyenda oba ne mu riba oba okutegedde obwongo bwa kamada mutamiivu bumukkirizisizza nti kyakola si ateekwa okukikola omutamiivu era ne yeerwanako nti embizzi yo sigirya naye nnywa naye ng'akakasiza ne mu kunywa amenya ekiki teeka kubanga halaal bayyin wa ina alharama bayyin naye yagamba wa bainahuma wakati wa halaali ne haramu waliwo obuntu umuuru mushtabihaatu waliwo obuntu obutali bwangu bwakutegeera la ya'lamuhunna kathiru min annaasi abantu bangi nnyo si kyangu kutegeera buntu obwo obuli wakati wa halaali naki la ya'lamuhunna kathiru min annaasi abantu bayiterevu basumbuyibwa okwawula obuntu obwo lwaki baseeka bakayana ku mawuledi gyeryo bateriiyo nga tebayivu bwe bumu ku buntu obukola ki obulemye okugira ki bo bennyini bubalemye okutegeera ne be basomesa bubalemye okubamatiza bonna bavudde mu kibiina eki bali mu levels ezi naye onaatugamba mawuledi musome onaatugamba temusoma obuntu obulemye abamanyi abatali bamanyi banaabusobola batya
kati gayira akola atya seeka wafudde Madina n'olugaa tetusoma tumanyi twakaasa amataali nezitetaseeka twanaaga nimugazzeewo bwe tokiraba nti ekyo kyekimu ku buntu obulemye abantu okutegeera duweya 40 bano bagamba teriiyo bano bagamba gyeri gye muvudde gye musomedde Madina bibaddeyo nti tebibaddeeyo n'ebiri eno waffe naye mugende mu maaso kakati gwe oli mukulu ffe tetujja kwekubanga baseeka omulimu ogwaffe tebatulagiranga kubakuba era omulimu gwaffe tebatulagiranga tumukkirize lwampaka wabula seeka oli bamulagira nti soosootola noono ne bamugamba kolaki tokweka kye wasoma lyetteeka tokweka kye wakolaki nga bwe kisoma gwe kiwa abantu bo bakoleki tobakaka gamba nti kolaki kola kino nabo bajja kuvunaanyizibwa ku bwongo bwabwe mu aya eri nti law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir singa twali tuwulira obanga tuwulidde ne tutegeera tetwalingidde mu biro gw'omuguwa ogwejjeeko ow'olumbe yanjala iri mwene eringa bizinesi tolina buyinza kakayazze mu katale kumuga nti olina kutwala kino wabula gwe era nga kyokola ki obutungulu 10 gwe bw'otayimba gwomanyi 10 oli kumukalakaasa nzi ndi ku motoka njogeza mumwa neno is a business hala adillukum ala tijara eno business ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliwo nga bamuzeeyi batunda amasanamu gaabwe ye ng'atunda ddiini Abubakari ne bagula bali bamuzeeyi abasajja bakulu bo ne bagamba ffe tujja kufiira ku kyaffe Muhammad n'entalo ne zibeerawo ffe tebatulagidde kulwana sijja kukukuba naawe tonkuba onkubira bwereere bw'oba osiimye gula faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur ayagala abirike ayagala agule omulimu gwammwe ogulaba aya eyo ffenne wakulira haqqu min rabbikum yogera amazima gennyini agakatonda mu ggulu mu Luganda agakatonda mu ggulu ge yateeka wano wabilhaqqi anzalnahu wabilhaqqi nazala alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin mazima g'oba oyanjala ga Allah sitteeka wadde omutima gw'oyagala nnyo togoberera mutima hawa nafsi ky'oyagala gweyogera ekiri mu Qur'ani ekiri mu hadithi faman shaa bano b'obuulira anaaba ayagadde kubo falyu'min akole ki gwe bakulagidde nga seeka kuteekawo lasta alayhim bimusaitir toli waakubakwasa kifuba ti kino kyekituufu olidde wabula bagambye nti mawuledi mu byensomye neyembadde sigisanze eyo yeri gye mwatugambye wava obusiraamu teriiyo ate ne mu bitabo bagivumirira kakati gwe ogijja wanti waliwo seeka yagamba genda naye bw'oba omakidde oba kitegedde seeka lwotagwamu maanyi nti ate nabadde nsuubiza ne wavayo seeka n'agamba bw'ati ebyo gyebiri naye hadiisi eyo yennyini ekugambye halaali bayinu wa haramu bayinu bwe mulabanga abaseeka bye bakubaganiramu nkata agambye toyabya ate gayira agambye yabya anaafi agambye nti wamma gayira twabye nagambye nti wamma ffe sujja kwabya timwekuba okwejjusa kuli mu maaso sitteeka gweyogera wama alaika illa albalagh omulimu gwe kuteekayo kyewasoma kyekyo buto bwekitegedde Allah bagamba naye mwe babagambye mwe ate abagoberezi mulina akakwakkulizaako okusatu akawaayira akalala mu constitution eyammwe ne kali mu hadiisi eyo olidde ne kakugamba ebiremye baseeka okuzza ku sayidi ya halaali oba ku haraamu nga biri awo bibatawaanya baseeka faman ittaka shubuhaati abiresa asinga atabikoledde dde kasobola baseeka nga babiyomberamu gwe bakugambye gwe owokubiri baseeka nga bayomba yabya toyabya gwe bakuwadde amagezi gwe faman ittaka shubuhaati biri abantu abasinga omungi bye batamanyi tukkiriza nze sikimanyi naawe tokimanyi nti kakati mmwe mujajinga
nti bino nga bibasobedde bakuwadde magezi ki gwekite tukola eyo si ibaada kubanga ebiri halaali obikola ki n'ebiri haramu okola ki waliwo akayanya mu kusiiba waliwo akayanya mu swala bijja kumala mawulire gite lwaki ogitadde ebalemi abagitubulira ebalemi bo baleke bagende bo baseeka ne baseeka baleke bagende gwe bakutadde gwe bakugambye ebirime baseeka ababitegeera mu bibalekera bagenda bagiriki gwe tobagoberera bagenda naffe nga tokyajja nti batugambye nti akawaayiro akalala katuwa ebbeetu ekibalemye mu abamanyi abatamanyi okukiddukamu oba okitegedde baseeka beekubira amataali gaabwe ninga temukyajja nti batugambye halaali ali kiriya tusigadde ku swala ne duha ogirinamu entangana byalakameka nti 4 batugaye 8 nti gwe koma ku 4 ezeyongeddemu ezirimu enkayana zite bakujje mu nkayana atali mumanyi bakujje muki abamanyi baleke bo batandika okwekubira amaki mataali gaabwe babye ki enyimbe zaabwe gwe atali mumanyi bakugambye nti ebiri haramu ebiri halaali bijja kumala bijja kuvunaana ebireme baseeka okubanyonyola nga babikayaniramu mubite okijjawa nti famanittaka shubuhaati omuntu eyeewala bino ebiremye bano abyemadiina n'abiddukamu fakad sabra alidiinihi eddiini ye babariun eddiini ye beetukudde waman wakaa fi shubuhaati aliwerekera baseeka mu biremye wakaa fi lharamu ojja kusibira gyotayagala naye ndi bajja okunyonyola naye muntegedde bulungi siina gwe nnumba nze irimu eyange sigwaŋŋana nze sikayana na muntu omulimu ogwange okusomesa faman shaa falyumin waman shaa falyakfur mwenna ne bwe munagandisa enkya tulinayo edduwa batusadde tugenda mu korona enkya ne bwe mutajja kusoma mugende mu dduwa zammwe bwe munakomawo nga tukola ki nze siina nammwe empalana nemuga mukuliki eyo nti kyagenze kitandi nga bulijjo tuula twongereko nze ogwange gwakukwongera kupokera yisanga mukka ne boda muyammwe mugenda muli emmere nga mukomawo nti mukulike eyo nti twakomawo nti wano nga tugenda siina buki naye g'amazima n'obukyamu tebigenda kuggwawo ila yaumi lqiyama nga bwolaba enseko n'okaaba tebigenda kuggwawo ila naye eddiini yaffe eno eyajja olina ogyegendereza yayingiramu ebintu ebitali byayo oba okitegedde bw'oba wawulidde hadiisi y'eggulo ekugamba nti omubaka atudde wali agamba gayira yingira abakesisi ne bamugamba ntajja kuyingira lwaki nti baateeka mu busiraamu ebitaalimu nga baali bamulembe gwe si baleero yagamba nti bajja kujja ngamba manyi nga nabo bammanyi hadiisi endala sahaba yabuuza nti oliba okyatumanyi nti ndi bamba manyi kakati oba oli awo eddiini eyaliwo ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wasallam hadiisi ekugambi ndibeera ntudde wali mbalinda ne zireeta bemmanyi mbagamba bisimillah egenda owa KCCA n'agamba nti tojja genda olidde bamubuuza nsonga ki idha ulima sababu batula alajab bw'otegeera ensonga oba tokyewuunya oba okitegedde ekisinga gagundi afudde kyafudde ni covid kiba kikwetagisa nnyo okwewuunya ekirala te okwewuunya akoze eki akugjewo obaite tekakati ono ayagala okugjako nabi saa sallama akewunyisa nti bano boolaba bwe wavaawo baateeka ebintu mu ddiini ebitaali mu ddiini nabbi yagamba fasohokan kabuleŋŋane man baddala wa gayyara nze bwekyo obadde manyi nti abantu kintu bakikyusa mujjukira twabadde ku luzzi
bwe kibeera nga ku mulembe gw'omubaka waliwo abaakyusa gw'olowooza abaakyusa baakivumbula ddi nti baakyusa si ku luzzi we waategerekeka nti olwo yakyusa ninge nabega nimbamanyi akali bwe babeera nga abaali mu kiseera ekyo nga nenabbi akyaliwo olwavaawo ne bakyusa gw'olowooza tebyatutuukako nga mulimu ebikyuse yatuga nti kino nga kirabika ngaekyakyusibwa seekaaga nti akyalimu kyama obusiraamu nabbi mawulidi yagirekawo onagamba nga sigiraba abantu tubagambe ekintu gwe kisomese nange nkisomese basomese bagende nze nsomese tebajja kgenda gwe amanyi we yatandikira nga nabbi agirimu e Madiina basimbulire bwino nga bali ku mawulidi nze ngamba sikiraba e Madiina ngenda bagamba teriiyo kati mwabawuliriza mulengera enjovu wezirwanira temukuba bukubi nduulu mujja kuba kibooka ey'obuteerowooleza nabbi waliwo weyagala ebiyinza okukuba kibooka ensenseruke mmwe kati seeka agambye teriiyo ono agende nze nkakasa nti nabbi agenda okufa nga etandise yatandika waali oba yatandika luvannyuma nti awo makkati awo eno teyaliiyo gwe matiza tuli mu katale tuli bavubi tuvuba myoyo sooka ojje emmere mu birowoozo byo ojje ekitiibwa mu ddiini ya Allah kuba bw'ogamba nti teyaliiyo ekitiibwa kigenda okufa gobadde omugenyi omukulu ku mawulirizo omu kitundu sooka weeyambula ekitiibwa n'ebyenfuna abantu bagende ekituufu ekiri nti bannange nze bwe nsomye Madiina siinayo sheekhe yenna yatutwala ku mawulidi oba gwe twagamba nti lero tazze nti lero ali ku mawulidi tyotyo ate gwe nti ffe twagendanga nabo kati gwe yimirizaawo nze nyimirizeewo okusalawo kwa people power amanyi galimu mmwe bw'osalawo obubi gwe ojja kukubwa lwabano ogobwa ku luzzi lwabaseeka onywa lwakutegeera seeka nejjukira nabbi agaye fasofokan kabulengane oyo yakyusa akaseeke gamba ekintu maze kisiba abamu bagenda ne bagamba nti akati seeka ekintu si buli kimu nti ekyali ku mulembe gwa nabbi ffe tulaba nga waliwo Qur'ani teyali mpandiike munanga abantu balina obujulizi ate ku mulembe gwa Uthmani ne bakola ki oba okutegedde nabbi yaleka ekiraamu nga kigamba alaikum bisunnati byemulabye enkola byemuba mukola wa sunnati alkhulafa arrashidin n'abana abaliddawo mubala abantu bana bwe ndifa abo abana abaliddawo kyebali babatadde kuno kiriba kyakuno ekiramu tekikyusibwa twagamba okikyusa ddi ekiramu ky'omuntu faman khafa min musin janafa ala wazni Jennifer mumanyi ba Jennifer abakazi ba Jennifer ala nafsi wazni janafa ba Jennifer okujjako ng'otiddewo Jennifer okubeera nti yayingidde mu kiramu Jennifer yaliwa obulyaza amaanyi ba Jennifer batera kuba balyaza amaanyi omutwala eka omusuzayo olunaku lumu TV n'abuuka nayo ajinafat kakati ba Jennifer ekiramu kikyusibwa ba Jennifer be bakirimu bulyaza amaanyi naye ekyannabbi yaleka akitadde nti abaana bano Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali kyebanaalabanga yendaba yange kati awo gandi ate ku mulembe gwagundi nga Qur'ani yayongerwamu tugitwala nti tebagyongeramu wabula balina endowooza ezikuuma Qur'ani ne bagiwandiika yadde nga ku mulembe gwa nabbi teyali ki tewali kitukayanya gwe bw'oba osinziira ku ekyo obuliraawo genda oli wa ddembe kuba obulungamusi bwa buli muntu yahdi man yasha wayudillu man yasha waman yudillu waliyo omuntu ayinza okubulira mu Qur'ani muno ng'agisoma kifuula nnenge olaba bino ebya bulijjo bwe tuwulira pulezidenti n'aga nti ayogera tuwulira
ng'Oluganda tulumanyi nti nziguddewo bamakanika bakoleki ab'eggalagi bakanika bakanike pulezidenti abyogera tuwulira bamakanika bagiriki bakanike ab'eggalagi ne bagala naffe atutadde ate ebyuma banaabigulawo ne babakuba kibooko nti mmwe babaganye mwe temuggulawo nti ate kati tabagaye bamakanika milawazimi lfeeri nti bamakanika bwe banaakanika ekifu balina okujja bano n'ekiramu ekiddamu kiki bakijjawa oggalagi pulezidenti nagaa nkankube mmome toyawula makanika na galagi bw'oba tobyawula munnange gwe nga gwe ogenda weeripalipa ku buntu obutonotono nti kaagambye kino nakino akigambye abakesisi ng'emiggo bajjayo eggalagi ogiguddewo nti ani yagambye nti pulezidenti yagambye atya nti bamakanika bakole oli wa makanika oli galagi nindi wa galagi ate ekima banakijjawa tebabagaye nti bafune ebyuma kati togenda mu sharehe olwo ebya allah ebya pulezidenti kyetulimu bitulemye okutegeera babagambye nti abange mutuwe amasimu tubawe ssente ne tugawaayo mwazifunye ate nabaafunye era be bazirina owulidde baagaye ssente zabakateyamba naye abantu bategeddemu nti allah ye mugagga ffenna tuli banafu ate ng'ensonga yabwe entuufu allah ye mugagga ffenna tuliki abagagga ne beefunira 10 era ne bayita n'olugero nti ayina yayongeraki ate ayina bali kujjako koyina ne bakwongere ate oli kasharehe mwewale nnyo entegeera bwino ajja naye entegeera ya buli omu ku bwino oyo oba kutegedde kale ffe baseeka tetuliiwo okukola ntalo abadan tetuliiwo okubakaka kukola ki nabbi waffe bamugambye gwe weetikkule omugugu gwo ogutikke bali olubimbi lwabwe lugire kiffe kyetukuvunaana okuggyako kwetikkula ggugu lye tukutisse wa alaikum ma hummiltum olubengo lwe batisse mulina okuluvuga lutuuke gye lulaga tewali kyetagisa kukubagana wabula kaakati mmwe baleefu fe tuli bazannyi bandiba gwoga nti guyise oseeka ekyo ogwo guyisa guli bweru yadde ate eri mwe baki mwe baleefu fe bazi fe bazannyi kati mulabe tuzannya tutya olindi ono azannya akugaye yabya onanga toyabya tiimu ziri 2 maniyo nani nasene gayabya maniga ateyabya mwe mulaba spectators mwe mulaba waliwo ebikalu ennyo wallahi ne abamanyi akapiira ensangi zino mukimanyi singa omusajja asinziira awali senta n'atwala omupiira golo n'agweno nagwo ne gugweno eyo si halalun bayyin halalun bayyin kirabwa n'ayonga ozi golo n'agweno gwo ne gugweno innal halala bayyin teri yaiza asinzidde eno olwo n'agweno n'agweno innal halala bayyin olidde ate era singa omuntu y'omu aleese endiba ne guduumuuka ne guyita waggulu w'omuti inal harama bayin buli muntu akikoze ki naye wabayinahuma umuuru mushtabihaatun waliwo akapiira akabuzaabuza nga keetaaga kaddamu ku kompyuta abadde ateezo bayitateeze nti ekituufu bakaddemu ne bakazanya muki subhat katulemye okusalawo abadde tateeze abadde ateeze bakazzeeyo
abavuka ne baganda ekituufu ku kompyuta waliwo olutegeero olusooka ne waliwo okumatira ku mulundi nga gwakumeka kati tujjula gwakumira gandi bakazizza ate waliwo akeereera ddala ne bwe bakazza ku kompyuta era naga nti gwokalabya otya era ne bakayanira ku kirabisa ate ku kompyuta oba gitegedde ne bwe sawulayini onasigala nga gane kompyuta nazo zibba oyidde nabyenga ayisizzaamu omukono gwokka neerimu bwe zifaanana waliwo haramun bayyin waliwo halalun bayyin ne wabeerawo nga ddala mu butuufu weetaagawo ka kompyuta tokaddemu tulabe omusajja adda ateeze oba edda ono yapubutuse mu bangi n'ayitawo oyo n'ateeba halal bayin eyo goolo teriiko vuunya haramu bayin ono abadde na goolo naye ono ddala kituufu ekibegabega kibadde kiri eri aga nti tuddeyo ku kompyuta kati saasira abaali mu biseera biri nga kompyuta tezenna gye benywedde oba batenywedde kakati kyemwagala bwe twekube seeka akube seeka lwaki kuba kompyuta tezinnajja kati kompyuta zizze abaana bazze ne bakulaga nti hadisi eno nfu eno namu neriko covid eno teriiko abaana babireese kyokka wamu n'okuba nti kompyuta buzze naye ate waliwo era abakyagamba nti kibegabega kibadde babadde bayiwanyisiza ebibegabega ngekyono kizo katono ne ku kibegabega bategerako kakati endiba erimu gijje yejje muyirimu waliwo nabbi byagambye nti ebintu ebyo tebigira ati tebitegereka kuba obusengejja tebinnagiregi naye tewaliwo kitwetaagisa seeka na seeka kwekuba wabula buli seeka asoosootole entanda ye atandika okuyita abaguzi lukumi tojja kusika muntu ali ku booda agwe mu butungulu bwo akusasule obagetegedde bwana amatira nti obutungulu bwosibye bwe bungi bulungi si bwamu akaguli ng'agula n'ennyama bwetyo obw'ennyama bbiri lwaki alitunda bbiri ebyenda bbiri olweggulo nti birabika birimu akantu oba ogulagula naye ng'otegedde akantu akagira ki bw'osanga eko akawunya oba omanyi nti oledde kagira ki kabaddemu naye lwakuba kayitiridde buki ebintu biri very simple gwasomesa sunna tojja kgaana munnabbi teyakusomesa kubanga ekisaawe kiki bwasomesa shiriki tojja kgaana oli awagira shiriki tojja mugaana ajja genda ku tv akowola abantu be wendi haji and haji nti nze nkola kuba haji nze ndi haji naawe oli haji mujje twegatta ababiri kiba kiweddemu haji and haji ne bahaji mbakolako oli akola kuba haji ate abatanagenda haji and haji tuli babiri nze nagenda emaka naye agenda emaka jangu tube babiri akazannyo kaggwemu oli ayita bahaji gwe atanagenda olaba akola ku bahaji nimbambi awula guwalize mangu oba kitegedde kakati seeka ne seeka tewali kitwetaagisa kwenvuma kwekuba nze ndi ku kituufu oba oli ku kituufu oli mu katale gira kitala tala okusala kitegeeza yiwawo watilu alaihim bayiriwo bwe bagula alhamdulillah aba tebaguze siba entanda y'okuleki abaana bajja wano neokutema empale nga kipya nnyo ffenna nga tukweyesa tugenda okulaba nti abaana nga balinamu ekintu baleesa empale n'ekiki n'ebirivu ng'ate mu bino mwebiri n'okubisoma twabisomanga maasi balaminalikabaini fafinayi naye nga tubikwata bukwasi abaana baganda akatwagala biteeka muki ate tubikutira mukola kati seeko ogenda omugani maasala tujulya ngo ninajulya ng'ogira nti otegedde n'ebirivu abaana ne bakitunda nekikolazi nekikwatayo tubadde tuli awo omanyi imaani yazidwa yankosi imaani egireki
erinnya nekka oyinza okuba wafiiriddwa mikwano gyo bwe gijja n'okaaba bwe bagenda n'osirika ate oli awo abalala ne bajja yeyaziidwa yankozi olidde wabeerawo ebijipikani wabeeraki twali tuli awo tugenza okulaba abavubuka ebirivu tebazzeemu bimanyuulako empale tezizzeeyo gye zaali ku bunywa imaali ekoze eki eyiise mumuzeeyo olidde kakati kyetujjaga nange oyinza okunsanga gayire musaba allah kintaze njo oyinza okunsanga nga njabya tekisoboka tugambye imaani yaziidu oyinza okunsanga nga mbiduka njabya nange waliwo ebinkutte oba okutegedde saba allah anzite nga sikikoze inshallah nabe tutegedde olidde naawe nsaba allah akutte ngaokitadde amazima tegasobola kuba abiri nga yafudde ate mulamu tigundi yafudde nga ate mulamu wateekwa okubaawo karina asarifa lihatha lafs wateekwa okubaawo akabonero akalaga nti sikufa kuli kwe tutegeeza lekati nfudde enfa gyaba afuddemu ayogera tuba tugimanyi oli bwaga nti nfudde oleeta esanda nga yayogedde abaga eyenfa eba yabizibu nti bwe mutanyamba binzita kasita omuntu atandika okwebika nga yayogera nti nfudde ali nakiteeka ne mufieru maadi nti nafudde dda oyinza otya okufa edda ngaate gwotobuulya nze bannange nafudde dda nti tumanya bumanya nti teyetaaga kunaaza si wasanda si wakubika teyeebisa amaze naye kasita omulala akubika tigundi afudde tuba tuteekateeka bitiiyo sanda ntambula ye naye yeyeebise okwebika karina sarifan ani lmaana al asli ila almajazi kakati anti n'okusobolako okuzibu kakati tetujja kugamba nti fe abasomesa bida tetujja kugaana bannabida kuweerera abaana baabwe bakomewo bazikole ki bakumemu omuliro naffe tetujja kugamba nti mwemwe kamwe muba busomesa social media yajja omusamizi agera ki abaako owa bida akola ki omusunni akola ki ow'ebidongo ow'ennyimbe owa mawuledi twala tugi tolina gwejja kugaana naye obuzibu buli kwonaagira ki wuliriza empuuyi zonna nze bulijjo sibasomera mawuledi wano wali omukwano gwange ali bweru eyo yaŋŋambye onzijukiza onziziza emabega emyaka 47 anti olwo mukulu munnange onziziza emabega emyaka 4 bwatunyumira nga wavaayo bunyuma okunyuma kyawule ku butuufu obwenzi bunyuma oba tebunyuma nobeeramu kumuka munno gw'otaawasa obwenzi bunyuma naye wakati mu kubeera nti bunyuma si butuufu omwenge guwooma oba nedda wallahi guwooma kubanga bangi abategeera bagunywa nga si balalu gulimu essanyu ne allah takugambangako nti mu mwenge temuli migaso yagamba mu mwenge nezzaala wa ithmuhuma akbaru min nafihima mulimu emigaso naye lwakuba obubenje bwe bulimu bwe bungi teyagaana allah ali munsifu ayogeza mazima nti mu mwenge mulimu emigaso gweyinza okuba tonywa naye nga ate ogutunda nga gwe mugaggawo mu kitundu gukola okuba omusiraamu kiganda kulaba mazima olwokuba oli musiraamu olaba akabina kamalaayi oba olabye fene kabina kamalaayi era okalaba nga nekakkuba n'okukuba n'okola n'estigfaar nasitagafurullah tekitegeeza olwokuba oli musiraamu nnyo bakugamba amaaso ku ttaka gajjeeko olabe mwana ajja kukuba akuyitemu nga laddu gwe olwokuba tolina mukazi wo abakazi bonna babiri anti olina imaani zonna saitwani okujjako wuwo mariyamu buuza abayisa abakyazanya omupiira wamba bonna babi ekintu okubeera haramu tekitegeeza nti kiki tekinyuma
mbabuuze endongo enyuma oba tenyuma naye wakati mu kunyuma eriki eri haramu enyuma kubanga olaba abantu bonna nga n'abaana abato n'abakadde bonna bakkanyiza muttafaqun alayhi biijimai sukuuti kyeto omutigidde okutusitula omuntu atandikira mpola mwepankira wano atandika evuga olabe osooka mwe abalina imaani onyonya kigere ate yo tesaaga okukkakana ng'eri mu kisambi kyonna kyekisituka naye ng'oliwo otudde naye nga naawe tomanyi nti ogira ki gayira bwe kiri oba nedda si buli kye baawera nti tebaba kukiwera aya twalinywedde omwenge olaba mugubba muli basiraamu ne gubakyaya amazzi lwenza oli omumanyi naye nogamba mpe kali omusajja naga oli musiraamu toswalira mu malwaliro wali okirabye anti ewa dokita mubeerayo babiri naga ndigwani nti nze naafe mwenge nga mungi oddamu otya naga nti naafe kyebalikoze ndiva ku mwenye n'amala akamutanda naga nti genda onywe nnyo aga nti omusawo ye yanzikiriza pozi yali ategeeza mazzi goli musiraamu abasiraamu baswalira amaaso g'abadokita nga abadokita ne bagaa nti gwani nti nze mahmudu omwenge gukwokyeza ekibumba bikwatagana onywa ku mwenge abasawo abamu balina saakazi akumu mahmudu kasimu ti toli musiraamu iri musiraamu onywa ku mwenge nti nywako si kunywako nywera dda yebiriyo ba tebiriyo kati oŋŋamba nti tekuwooma ng'ate bakamada bakunywa gwe seeka malusu go ganjawulo nnyo ku gakamada musiraamu munno gwe baakugaana agusulamu singa gukawasinya akamada tali eno omulenzi oli olaba agumwenyi guli haramu agulemeddeko gwatananywako amayinungi gawo muba nedda egwe toli wekutambala omuntu abeera addicted ku kintu kigera ne kimukwata ng'omunywi wa sigala aba tannalyako nga sigala yamuyingira akuyinza okukutegeeza nti njagala kusiibukira ku sigala bwe simusiibukukirako musiraamu yasiibye abasiraamu temwataaba bamusiibye bajja kusiibukukira kuki ku taaba waabwe okumanya ate mu buyuuma ate sigala yagenda wala ne mu tooyi kyo ekyokulya ekiriyo so nti konsaani yange tewali lutalo lwetaaga seeka kusonga mu seeka munne luki ekyewuunyisa nabadde ndi awo omusajja nampeereza kyenadde sisuubira nga waliyo abavuma seeka albani seeka albani ensi yonna yamukkaanyako nti allah yamuwa ekitone ekyokutegera hadisi era ne bamala bakugamba nti hadisi eno sahahahu al albani ogisoma nga n'okulatta okolaki naye waliwo abamulumbi wabawo dokita omwe yakoze ekitontome waliwo omusajja omusomi ebitontono abawarabu balina ennaku zino omusajja omutontomi bw'oba olina ekitontome kyo bw'okiwa n'akikola kitunda bw'aba yakikoze eki nga bwolaba balunabba bw'ayisaawo akalango siteekako oba kitegede abantu bawa balunabba obulango bwabwe abukoleki naye ng'oluganda balumanyi baki bangi kuba balunabba ayagiza ki yakwatayo kakati n'abawarabu balina omutontomi babamuyita zafr Rashid alina ebitontome bye bikwatayo kati omusheekhe oba dokita yawandiise ekitontome kye n'akiwa balunabba kati ekitontome ekyo nga kiri kukuddamu akabinja akakoze ate akakuki ku sheekhe Nasiruddin al Albani kati olaba ezo enjovu ennene nazo tezibuzeeko lukunya ate oti afama abaaluka gwenkwa embalabala kati tewaliwo bwetaavu agamba nti gundi muddemu ate eyo enjiga naye ate eba ya wansi gwe tunda kyokola ki ayagala agire ki agule allah ye principle gye yatuwa tuwakule lhaku min rabbikum amazima mugogere kasita gabeera nga mukakasa nti allah kyagamba faman shaa falyumin waman shaa falyakfur oba kutegedde
zino ennyimba ezitukayana nazo zaffe za wano mu Buganda n'abantu abalala zigayira waliwo abanankole tebaabya ndoza n'abengulu abamu tebaabya si basiraamu abatayabya si basiraamu abafu baabwe tebabaagala kati wali ensonga lwaki seeka ne seeka mwekubira wano tulina bu bidiyo bubale tulina lumbe nnaku 40 n'ekiki ne Maulidi Kikutula Nsingo olwo whatever ayi ne bwobissa mu buntu obiwulira nga bintu byakwegireki byakweyiya weeyiya akati mu byonna tuzze tusoma waliwo ekintu kye nasomye eggulo nange mbutuufu kyasuze kinkulungutanya simanyi oba mwe mubiddamu bye tusoma omubaka sallallahu alaihi wasallam hadisi eri gye yayogedde hadisi eyo yamazeeko emirembe na buli kati kuba nalabye ddala nga nabbi yayogedde ekigambo ekikulu ekiri ku ground ate kijja okubeerako mpaka yagambye ebya shiriki si byeraliikirira nti munaddayo okukola amasabo naye mbeeraliikirira yagambye atya neeraliikirira edduniya kyekimulowooza edduniya okuvuganya mu byedduniya bino ebyalayisi bye tugenda okuleka wano edduniya ekikulembedde mu dduniya ekitutte ennyo kiki Allahu akbar geno tunulira abagaba emmere mugabe sente zaaki buli muntu amaaso gamukanuse ffe tetunafuna ssente amanya gaffe tebannagawandiika ya rabbi banawandiika eggwanga lyonna bakyamaani bagaa mulinde akalulu akajja emitwalo 10 gyaleese obuzibu tetujja kuzzaayo ate ono gwe bawadde tanzizeeyo buli muntu asuubira yasabu anna maalahu akhlada kusuubira nti emitwalo 10 kina kyekigenda okuweza okukuyambako anna maalahu akhlada buli muntu bazimuwe 10 kiwedde naye azaagala edduniya okumanya edduniya nzibu yisa avuga pikipiki singa obadde ogenda mu bende ng'omusajja yaggambye ojja kuntwajjawo emitwalo 10 oba bwakasimbula n'olaba ak'ettaano nga kasala ekkubo oyimirira aba toyimirira eyo yedduniya gy'agamba laba bwalese 2 omusajja amukeereya olw'ekido bwe kiritanayisimu banedda waliwo anaawona edduniya edduniya ate nno mwekale naye musaasira ate ffe ababikola nga tubimanyi ne gye binaggwera oyinza okumala gakikola bwotyo at random naye ate sansira seeka gwe bagenda nti seeka genda ozimba omuzikiti n'aguzimba naye amanyi nti seminti tigwataddemu si yeye ate nga yeseeka temutusaasiddeeko wallahi mutusaasire edduniya naffe esula y'omwana gye yasomye eggulo yagamba okuggyako abakkiriza n'agamba nti wakaliilo maahum ate nabo bamunaganwa omusajja twamusomye ng'alina endiga mmeka naye ayagala akaliga kaki ne tugamba omusajja alina eka z'amataka ayagala kapoloti kaggayira abagagga beewerera okulya abaavu ente ensabwa zimeketente enkovvu banka etwala enju yaggayira banka njavu naye mu byesinga okwagala kano kapoloti kaggayira ekatwala abaana banansula tusaagala kumanya ente ensabwa ziri mu kumeketa mu nsi muno ente enkovvu bwe teweekanga ensabwa okulya nga ziri ye banka ziri mu kulya obutaka ne bupikipiki bw'abanaku tuzze tukaleka kati eddiini tugisomesa naye yammwe omugugu ogwaffe tukoze eki akapiira kati kali mu magulu gammwe musamba mwabya musamba mugireki
tetuyinza kuvunana era ne bwopitako ng'oli ku ggaali nga bakutwala n'ekitambaala ng'olina ekisibe ku mutwe n'enkofiira emmyufu ng'olina n'ekyokukibegabega sirina kiyo nkufatako sinjagala muyimirize eggaali gwe tobadde mutaalimu genda okusalawo kuki salaamu etumala wale kumusalamu gano musajja gwe mbadde naye ewiiki namba olwo tetadde okuva mu covid ate kati akutte buveera bwagenda genda gwe genda oli wadde nze olwange ngumaze kakati minzaani twamaze oluzzi tetwalumaze byebimu ku byolina okukkiriza nti bijja kubaawo oluzzi tuzze tutolontoka nalwo nga lwo tulina oddukkiriza nti kikola ki olwa hadisi nkumuli tuze twayogedde kati tugenda ku minzaani minzaani egendako mawuledi ziri nenyimbe abokitekedde wano baatu batuziika bagamba wa anna almizaana haqqun kiba kitegeeza nti gy'olaze ng'ogamba ono afudde ng'omulabu tebikukwatako kuba okyakuŋŋaanya buki naye oli yamaze okukuŋŋaanya atwala taddaata ku ki nti eno gwe tokyakola ti naye oyolekedde okutwala eggugu ly'ogenze nalyo mizaani haqqun ebintu by'ovudde nabyo wano babyagala ku minzaani faman yamal mithqala dharratin khairan yara mizaani gy'olagako bw'oba okoze akalu minzaani eri yakulanga kaminzaani k'embizzi kaminzaani k'embizzi mu byalo kabaako amatama ameka eno n'eno oba okitegedde lwaki amatama njogera ekyo olw'okusembeza kuba ffenna twakasiramuka abantu baffe mu byalo oluva mu tawuni council otandika kulaba midaala gya mbizzi tebatundayo nte ate banagiguzaani teggwawo bakinula lwa mukaaga naye bali alina ennyama ennyangungu kibizi kyo kibaddeawo kizaala nekitagalatagala ogenda okulaba emidaala eyo yonna nina sekanyonyi eyo wakati wa sekanyonyi netawuni olabawo midaala gyaki gyambizzi nakaseeta osaasirira abaana abavubuka abawasana agaani omukazi ono namusiramudde musamuzi wabujje wa nakaseeta nkigiso omwana alidde embizzi okuva mu buto yagala ogimusubya nye nammwe musaasire bannammwe bw'obeera ggwe olaba ab'ensenene tuzira ajarayo agati annange okufumbirwa abasiraamu kintu kizibu bwolowooza bukyangendayo nalingizeeko nti mugenda gwe wali nomungirirayo ebbiri zange zino ajja n'akafi kuliko obunzaali si bonna wakaliiro kati gwowasa omukazi nga si musiraamu fuba okumusomesa ki eddiini tobeera kumutigukirako butikukisi lwanaanoba n'abaana bo subhanallah omukazi si musiraamu yajja ewange naŋŋamba naye haji ti omanyi bampita haji ewange waliwo neyiba wange ti yafumbirwako mu basiraamu naanoba n'abaana naye abaana be basiba embizzi teweesooza ku buli kyalo kwebiri si babikola biri buli wamu kuno toyinza kubona njusi satu nga tonnakigwako tekisoboka ulanze mali awe wange nga mpulira kakwate naye erinnya gye bayita linnya lyaffe naye nga kuba obusolo obumbu bugira buleeta mangu sente gavumenti ebulikomendi nga tebutambula kati botente ku kyalo kuno eggwawo naye basala busatu kebagira katabaniko omukazi mwakyankana naanoba n'abagi kati naddayo eka ewaabwe ye baana baliyo bakalya ku lwomukaaga n'esande oba okitegedde bagula ekinankani kino ekifuba wano ne batwala eka kakati abaana bano balya oba tebalya tubeere feya tuggyemu kino ettuntu ly'obusiraamu abaana bo balya oba tebalya ezintu eziriwo ate nabo ng'abantu ennyama bagikola ki gwamanyi nti embizzi si nnyama ebyo bibyo oli mwana muto alya oba talya alye
weesoozaaki imaani gye mulagira mu muziki naye sibanenya saaba yagamba bwe tufuluma ebweru imaani ne ziggwawo nabbe n'agamba ne bamalayika baali basoledde essalaamu singa musigala ku mbeera kakati tuli ku minzaani obufumbo tebukyatereera wasaamu munne myaka 3 luweza abaana 3 nga mutaŋŋana ngonaga sijja kulekera mujja wange bwana bwange ng'abutwala ate ku kyalo babigaba banne nga manyina amugamba ye omusajja yajja kuwalo n'akwanjula bamanyiira abasiraamu saitwani ezo ngagandi gwe makamudu genda musibe endiisi yange mugitwale ku nnume ewamusobe subhanallah yeggwanga lituwangali mumugenzi ne muwangalira mu ttamu ne mulowooza nti ate totaddeyo na buyambi nimwe abavubuka busiraamu buli eno naye kali akaana akanoba ne maama wako tuwadde totaddeyo buyambi wano siraba kitammwe kyankola ki bwekyabaleeta wano taleetanga byadde ekitole kyaki ate nga agayogera ge maki kyava agamba gwe gayira tiye mbozi gwe mukamadi tiye embizi yange eno njagala mugitwale bwagundi ewake sikwe musomera sikwe tugula omunnyo tiye saagala kumbuulira bya busiraamu bwammu wano omwana wo kyokka ate gwe bwebawa omuwala bw'atwala eki omusajja atali musiraamu bw'atwala muwalawo ate gwofaayo nnyo temusala omwana w'abandi nogana n'omutayirira so ng'eri embizi alunda naye gwe olaze imaani temusala omwana w'abandi bajja tugira ki abandi be baliwa olwo omusajja mukulu yagamba nti nze bwe banjooga nti nga nze mpeerera mwana mu Kulaani gweokola nga alina bahafizu nga 3 olowooza batakikwetagi ebibi bisiŋŋana abaana baffe abawala baganye okufumbirwa abataganye temubawasizza sitaani ebakemi bagize eki bazadde kati naawe nodduka n'akaana ka Josefu Fred ne kajja ewuwo n'otakola mulimu gwo bo bali ne bakola ogwabwe kano kakwase Kulaani kano akazze ewuwo kaleke kulya mmere yo oba ababobozaala tebasoma Kulaani kano kateekeyo kagisome bagenda kaita godi godi yagenda otusomeramu wano a'udhu billahi minash shaitani rrajim kale era kale yaddeko ng'omubi omweru mulogolooza godi abayinza okutuuka otusaaza nadde engalangata neggulawo ntambula nensanga omukyala mu mbeera ezo yakyankalanya nebba ne bagireki nanoba nanga nti omuntu wange nanga nti wategedde seeka nti ye nayita obwana bwe butooze shahada konze hathihi bidaatuna tuddeti ilaina bano baali batubuzeeko obubuzi ashahadu nga zikiira nzaawo nyinza okukolerawo ensobi hathihi bidaatuna kakati minzaani tugitegedde yegendako ki emirimu Allah yayogera ku minzaani eyo n'agamba nti aya nnyingi nnyo ono zeyaleeta amaaso simanyi tyobakanagireki surat al-anbiya aya 7 abasobola okubikkula Kulaani mujja kunyamba kubanga amaaso geegaago nga tetunnagenda ku minzaani Allah alangiridde mu Yasiini gyetusoma bulijjo era egenda okusomwa nga tuvudde mu covid kubanga yo yaganja mulimu aya eya 5 egamba falyauma olwaleero la tuzlamu nafsun shay'an tewali nafsi eri wano egenda kulyazaamanyizibwa kantu konna oba kalungi oba kaki wala tujzauna ate sigenda kumala gasasula fwa illa ma kuntum ta'malun okujjako byakola ki oba kitegedde Allahumma salli
يا محمد يا رب صل عليه وسلم في حب سعيد يا خير الرسول نبي محمد وربات ما تكتني زنبقى wano tuyise mu bintu bingi bya Buganda Allah atugamba nti kiki omanyi bwe mbateramu oli akakiikikyo oba kutegedde n'agamba olwaleero sijja kumala gasasula ffa wanabau lmawazina eyo suratul anbiya aya nkugambya meka ana mu musanvu wanabau lmawazina alqista tugenda kuteekawo ziminsaani ez'obwenkanya ezirimu kutegula liyaumi alqiyama fala tuzlam nafsun shay'an tewali agenda kulyazaamanyizibwa n'akapecca nafsi yonna wa in kaana mithqala habbatin min khardalin ne bwekiribeera nga kyewakola kyenkana empeke ya kalidaali mu buzito bwakyo atayina biha tugenda kukikuleetera wakafa bina hasibin ebyokukibala ffe bitulekere ne bw'oliba wakuba 10 munno ngumi wali abamanyi okupima engumi erimu makisi mmeka oba kutegedde ono bwe yakukuba gwe waleeta 2 eri oligi neyeesasuza neeyiyo la dhulma ali kulyatamanya oli singa akukuba engumi emu nawe ze bw'omala nogaa nti kasita tumaze okusasuligana gweoleeta mmeka ani abanja munne kati engumi eno ni waliwo ezijja nga ate ziri unaccountable tebikyasobola nazibala naye baaba abakuba ekibala bo bajja ziba nti ono yakaleeta 2 ono 21 buli ngumi ezitowaki owulidde buli kyewakola ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun wa inna alaykum lahafidhin muliko ababalondoola kiraman katibin babitiibwa bawandiika tebalina mulimu mulala gwe bakola buli kye tukola bakimanyi abo bali ku bigambo waliwo n'abeebikolwa oba kitegedde akagambo kokka kawayogera n'ogamba nnyoko badde mmanyi nti ompitira nsonga makisi eziri omwo olikwasaako 2 ate yamuyisaamu oluyi olowooza tali nga mu 87 ku 100 kati bintu byonna tugenda kubisanga wali omuntu yeebuuze nti maali hatha alkitabu kitabu kyannaba kikyo kino la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha aya nyingi nnyo faman khaffat mawazinuhu omuntu minzaani ye eriwewuka ebirungi eyo yonna muzimanyi kakati abamanyi balina ebigambo bingi byeboogera ekizibu si aya ekizibu hadisi zino hadisi fi Tirmidhi an an-Nadr ibn Anas ibn Malik an abihi en hadisa ajijja ku kitaawe qala agamba sa'altu an-nabiyya nabuuza nabbi namusaba ayashfa li yawm al-qiyamah muganda nabbi tuwangadde naawe tiye naye bwe tutuukanga mu kaseera akazibu ompolerezangako waliwo ataali kyetaaze nkakasa nange mbakuba ku mulembe gwa nabbi naye kimusabye okusinziira ku bintu nga bwe babinnyonnyola bwe tokiraba nti ate ali yadde olabangamu olaba ono awandiika ssente zino eza mukadde waffe bamuyitaani nabbanja bw'otegeera nti gundi yawandiika ne bw'oba tewamuwa kalulu tomugambako nti chairman nti toneerabira kati oli wa bonna yadde saagira ki negana nti nti kati omuntu anoonya waawonera by all means
osahabi agamba nabbi osomesezza ebintu bingi nti ekituufu ndaba simalaako sahaba atidde naye gayira tati agasonga mbeere yagenda ono atidde ebisomesebwa aga nti okusira bwe neepimapimamu siyitawo naye ondabangamu yauma alqiyama faqala namugamba ana failun nja kikola oli assurance yani ngayali ategeeza insha allah allah baali bagiziki qultu nemugamba ya rasula allah fa aina atlubuka ndikusangawa kubanga olunaku luli lugenda kubeera zibu ogenda kuba bize abakwetaaga bangi owulidde naye waliwo odirinzeeko mu haramu sijja kati twijjeko eno imaani y'omumuziki tudde kuyebweru wali obuuziza ku muwala akkiriza omukwana akkiriza oleka bulesi bwotyo tobuuza bwe munaasisinkana kati nkusanga wanti ku taraweehe ate gwe imaamu nomugandi naye nja kumala kusaaza nti awo sinyabwe nzirayoka ng'abantu bazze nti kyagala kabliya si baadiya naawe erwowaza kiba kitegeeza nti olunywa amazzi agasooka nga tebannayeziina ki tebannayeziina isha si appointment gwe tosiibulukukiddemu omwanyi ayi byenjogera byawano irimu batuga tusomese bantu baffe saagala ondiitiriza esaudizi pakistani nsomesa abantu bange waliyunziru qaumahum idha rajau batuge bwe muddeeka mwe mumanye ebyeri n'ebyeno njogedde ekifo oba kyekiri imaamu ajja okusaaza etaraweehe asonse kuvaako eri oba wekiri kakati bwekibanga mu tarawiya bwekiri bwekiri ate ab'okulumba abaasuzeeyo fahaddisu wala haraja eteekawo obudde bwoyagala kiweddemu oba kitegedde ozze n'ebitabo bwe ku ggaali ogenda kusulawo naye ng'olina nniya bbiri ey'okuyirimula ekiro ne ku makya okubeerako ekitundu ky'ogenda okusoma alamu nasharaha yo oluvannyuma olina okugenda n'omwana era okayanya banno subhanallah banyumiza omusajja omukulu w'ettwalo omu yagenda mu maka ga munne mu ddwana aga kitalo nnyo okufiirwa omukazi ono naye wano nyinawo omwana boni bwaffe oli ava ku lumbe n'agamba nti ennume ziri mu nsi ekyo kyogerekeka naye nnyini lwakuba nti nnyini mukyalo oli yali daifa ijtimaiya yamwisaamu agamba nti awantu wano nyinawo omwana anzwa subhanallah fatarafu bidhambihim fasuhka tabulengane n'agamba nti sahabi ono abuuza nabbi nga tugenda kuba mu kutawuka nga gwe disitulikiti kazi bwanagamba n'ogamba kazi nti kazi ntwalaako nti ye fe tutera okugenda ne bakazi mu mikolo egimu egitali gino gyamu naye alina ekiseera watuuka n'akola ki n'akuvaako ye n'agenda mu ntebe ki ez'abagenyi abakulu wawerekeddemu futi mugenda ku independence ki pate ng'agamba wategedde nti kati wano twagalayo omuntu omu agenda atule wali bannaddiini bagira ki gwakwerabidde okisoboka oba nedda nti omuntu bwe muba babiri ayinza okukusuubiza naye nga ngeri gyagenda mu bantu abangi ayinza okwerabira kuba wabaawo ate abaligi abali ku mwanja okusinga ggwe katonda kyavaga ne ndikusangawa kuba naye ndibeera olunalwa olunaku buzibu olibeera n'ebizibu bingi ate inshaallah ngambye omanyi omuntu omwa inshaallah ndikusanga wakala n'agamba utulubuni onoonyanga awala ma tatulubuni olunoonya olusookera ddala wolinoonya ala sirata nga tuli ku siratwa sirata tugimanyi allah olutindo yalo tujja kugisomako biiznillah bwe tuba tusoma oluzi twalumaze tuli ku minzaani tujja kwezaako siratwa buli muntu okuyingira ejjana alina okuliyitako wa in minkum illa wariduha teri ajja kuyingira ajja n'okujjako ng'amaze kuyita ku muliro owetegeze kyenjusi yenagamba nti eyo atuuka yiganga
ng'ava Kampala okujjako akola ki amala kuyita ku Nayiro. Kakati Nayiro ku muliro kuliko olutindo olidde ejjana eriyiganga agigendako okugituukako mala kuyita kuki nakugamba wano waliwo amalobo agasika baloba ki agazanyira eno ebbalibbali agatakkiriza gwe kusoma kagendawa kati kyava agaye nti onoonyanga ku siraata kubanga ku siraata bannabbi bonna bagenda kutuula kuki wano olutindo twagamba lutandikira Mbizinya oba mbikko awembikko wetulinnyira okulinnya kuki ku lutindo abagenda mu jjana olidde naye bannabbi batudde ebbaliwo olutindo nga bakooki bwe babeera ebweru waki ng'olaba kooki tateeredde omuntu we bamutemye eggoolo ebadde egenda kunywa n'akwata ku mutwe n'emikono ebiri kati ne bannabbi bagenda kutula nga bakooki ku lutindo bwe lukola ki ne bagaa nti kati abagenda ekibinja ekigenda ba Musa oyo Musa si yakaliko kooki nga omuntu we yagenda okukuba pena agenda okukuba ne bagenda okukuba bonna babakuba omusajja ayinza okudumbula n'akuba ebweru tulowooza nti byangu pressure kati bagaa nti abagenda sipiika nagaa nti aba Musa alayhi salaam mwe muddako olowooza Musa batunudde atya atunudde nga kooki ng'omuntu we nga bagenda omukuba pena obakitegedde awo bagenda aba Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujje bikunsu wensi tetugiriko ffekka nakkaye buli nabbi alina n'oluggi lwe olidde kakati nno waliwo nabbi alina omuntu omu tewamuwulidde abaagundi mujje ng'agenda ne munne ono ali wano agamba nti oyitako bulungi gwe mbadde nninawo ke kabiriiti kennyina atayizi ebyuma biyinza omuli yanzikirizaako ogu ate ebyuma biri wali byeswanta byo bicomputerized bimanyi olusu lwayitawo n'atakola ki omanyi buli kintu Katonda yakitondaga kirina olusu ziri kompyuta zo zimanya nti ono ayitawo ono takola ki malobo likwata nasiyatin kadhiba likwetugga wano mu kawompo weriroba nelisa gazanya buzanyi gati bw'oyita kulisoose alhamdulillah galina akawunyiriza nti gwe tojja kuyitawo kapa bw'ogisuulira lumonde emuziimuula olidde kati omanyi oluusi tuba tulya pa balina bukapa noyagala okejjako nokasuulira omuwogo nekagamba oswadde kalina kyekalindako kadiringa na bifi oba okitegedde so nga ate embuzi bw'ogisuulirawo ekifi ky'enkoko era okisangawo kati neddobo liri lyawula nti eno mbuzi njiwa kyerya okitegedde toyinza ddiyitako likusuula mu mugga ogw'omuliro kakati ono osahaba bamugamba nti amubuuza ndikusanga wa tutuukirize inshallah yafeero n'amugamba tatulubu nonoonyangako ala sirata ngenda kusira embikko wetulinnyira ekidyeri awo embikko awo onoonyezanga kubaye essaawa ekyasinza okukola ki kultu nemugamba sahaba n'alemerako fa in lam alkaka ala sirata bwe nakufefeta n'ombula teriyo kafo kalala omanyi ng'obadde bweraliikirivu kakati mwe mutegera by'abakazi omukazi singa agambye nti ojja kunsanga ku nsonda y'ennyumba noga nti bwe sikusangawo bw'obanga omukazi yakubye bwenna n'abunabune obunye bulungi mwe waliwo ettooke ly'okoza lyonna ne libuna supu wali olyokozaako oludda naye ng'omukazi yabadde nga yenna yakubuganye okuva eno mu bigere paaka ku mutwe ne bwagga nti onoonsanga ku paaka kafooki bwe sikusangawo ng'okuba ennamba yange nkuwe mutyendi zonna oba kitegedde zonna zoyina kaakati naye bwa tolina onogendawo omuntu n'akwazika kati oba kitegedde kyagaa nti bwe kusiraatwa bwe ndi kunoonya nga sikulaba tewali walala kala n'agamba fatulubuni inda al mizan olinoonyeza ku minzaani nga tuteekako emigugu okitegedde abasajja beeraliikirivu wamu n'okubeera nti balina nabbi kyokka gayira talina bweraliikirivu abibya bubiibyi ali ku mawuledi azinadde eno bamugambye bwe wenyenya n'ogweno gayise bwodde eno gayise ogayira banno galinga covid
gali sije tuvude ama mama tewawulirako ekintu ekyo bamama ne babasunda bakazi battu agenda era agamu ngalesaawo sijja tuvudde ku mawulidi mulwakuba muzira bakati zino ziyingiddemu n'ebyobufuzi ziri mawulidi zaali za ibaada yennyini nga seeka asituka n'abagamba nsalla ala nabi obakitegede twazinyumirwanga gendi seeka yagamba ettaali nga liseeneekerevu allahumma swalli nga temuli mufujjo ala muhammad ya rabbi salli alayhi wa salli oli addala abasajja balimu akantu k'oluki naye lino eryakyankalana liringa enseenene zokkasana mwe temulabye obusiraamu omusajja wuuno abuuza ku siraatwa nga ndaba we wasembayo ate namwe akasembayo nti kakati nti ku siraata bw'obanga tondabye onoonyanga ku minzaane we tusuulirako emigugu okitegedde awawa emigugu weepankirwa yo minzaani siraatwa y'ennyangu kuba nabbi sa sallama buli nabbi nkugambye agenda kuyimirira awo ng'asomeddwa sallim ay allah ntaasize abange bayiteko mirembe kuba buli muntu okuyingira ejja nomala kuyita ku jahannama ku lutindo olwo waggulu ejja n'eryeri yiganga okitegedde allahumma sallim naga nti onoonyangako awo ku siraatwa bwebanga tondabye wano we tuterako emigugu sirabawo kafu kangu kultu ne muddamu nga byonna mmaze okulaba bizito fa illa alqaka ina alminzan ku minzaani bisiri kulaba kala n'agamba fatlubuni inda alhawdu noonyanga ku luzzi oluzzi walutegedde fa inni nze nkubuulira amazima la ukhtiu hathihi thalathat almawatin ebifo ebyo bisatu tosobola kumbulwawo gwe ku bisatu yagala musanga wa oluzi omugambo otya nze naafi mutabani wa kajjongolo application yo nga teriyo eri nti ebifo bisatu sibulawo bw'oli batonsanze ku luzzi n'otansanga ku minzaani ku migugu n'otansanga ku siraato wano embikko kizibu awo wonna nteekungenda kuba nga ndi ku umma yange ensonga za umma ewedde kaakati abamanyi ne batugamba walkawulu fi lmawsuuna ala thalathati awjuh ebigenda okuteekebwa ku minzaani abamanyi babyogerera mu ngeri ssatu agamba tubuuza الأول إنجل يسوق الأعمال نفسها هي التي توزن بل بمنيرم وأن الأفعال البادي تجسم ebikolwa byaffe bagenda kubeera nga babitadde mu kintu ekipimwa ekirabibwako swalayo bagenda giteeka mu kintu ekikola ki oba okutegedde fatuudaa fi lmizan basitule ekyo ekintu ekirabibwako nti zuhuri yogiraba eringa akatundu akazungu ogiraba nti gye tutaddeko nga bwe mukwata obubaani nemubusyamu ki muntamu oba okutegedde kakati edduwa negireki negenda oba okutegedde mukka gwe gugenda oba dduwa awali omukka gattagatta ojjemu gejjamu kakati ono gwotadde wano anyoosa omukka awali omukka tewabula muliro kakati ramadaani yo giraba ngeringa kifene kyokka oli akudde ramadaani ye ngeringa epaapaali buli omu okusinziira buyegireki bagenda emirimu kugiteeka mu foomu y'ebintu ebirabwa naki kiyamulayiri yo giraba tiye eringa empeke z'emmwanyi kakutiya oyimirira kiyamulayiri 30 mu nsi nitaraweeka nga mweziri ozirabye tiye nga bateeka ku minzaani kakati abamu amanya bamu bagamba nti kyekyo oba kitegedde
نبغى وبده ويدل لذلك حديث أبي هريرة في الصحيح وهو حديث أبي هريرة جبسين بسام أين عنده زيو قال رسول الله سيقام كلمتان بجنب ببيري حبيبتان إلى الرحمن بيقال ونيري الله ويجسجينجي خفيفتان في الميزان بجنب بيجند كبا بيوفق ميزان على اللسان كرلمي فقيلتان في الميزان بيجند كبا بزتوكوشي كميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم kululimi mubirabanga biki naye bagenda kubikolamu oguntu ogulinga olubengo guzitowere ku minzaani obirabe inna allaha ala kulli shayin qadir huwa khaliqu kulli shay akola kyayagala oba kitegedde agenda emirimu gyo okugijassama kugiteekako jisimu agiteeke mu foomu y'ebintu ebirabikako ebirina emibiri oba kitegedde nawani waffe tukisobola lwaki naafi ayinza okunnimira olubimbi owidde olubimbi olwo nemukolaki nimusasula naye nga ze muwadde ate empapula oba minwe gyakasuuli olubimbi naye nduteeka mu foomu omusaala gwo nenguteeka muki so si lubimbi nange nzije nkulimira oluki wabula nnimidde olubimbi ate nze nenkuwamu ak'envu naye olubimbi olulabi teruweze oluwezeemu teraako n'ebiwago bino biri ebyamatooke nkusasudde nti lwedwo ne weetikka olubimbi lwo mu kutiya era n'ogenda n'olulya n'olugabirako n'abaana bo oli ku lubimbi oba kitegene baga emmere ogijjewa nti nge lubimbi luli odidde olubimbi n'oluteeka mu kintu ekyetikkwa ate nga lwo terukola ki so nga nali nsobola oga nti nnimiraako nange nnime eki oba kitegedde ate oluusi omuntu ayinza okukusasulamu ekibi nogira ki nakuvuma buvumi mu kirungi kyokoze eki igati omwana ono nemuwerera n'atuukaawo nansasula nakimwa twali tulabye abaweerera oŋŋambye otya ne bw'otaali mpeeredde n'ali baddewo naddira amaanyi gali n'agassa mu kigambo n'afuuka kigambo n'afuuka ekigambo omwana nga ansasuddemu kigambo kiki so nga ate omuntu ayinza okukusasula mu kikolwa kyomukolya ate n'akusasuliramu ekintu ekyo ayina n'omatira ebbanga lyonna lyokuluusanye nange ng'ondabirira maama n'okumpeerera n'okukola ki nti nkututte emakka maama nagamba onsasudde oba kitegedde nti ebintu basobola okubikyusa mu masasula ebigambo bye wayogera allah ayinza okubikukoleramu ekiki nti subhanallah giraba gye wayogera nti n'agikulaga mu kintu kyolabako naki ne bakiteeka ku minzaani nga kizitowa okukola ki obutono bw'ekintu si bwe buzito bwakyo oyinza okusanga ekintu nga kitono naye nga kizitowa okusinga omufaliso inchi 6 inchi 6 bakutikka 3 ne 10 n'otambula naye bakutikka ente emu gayira ati ayina amaanyi tugesalamuye ati ente yabagiteeka ku loole oba okutegedde waliwo abagenda nekubeera emirimu gyabwe nga gizitowa nga sipungi inchi 6 nga gunene muga nti sente ziwateeka mu mawuledi ozijjukira nti n'ogula ensaawa ennangani nga nnyingi nga inchi 6 ogenda ozisituloli nga n'okuzannyira tezannyira awo nno bebalibeera bagikkiriza awo n'okubeera nti eyo ndense kyakulabirako terina weeyita simanyi ompulira nze naga entunda byange oba ogulagula kakati ndowooza tukomaawo obudde tebugenzanyi goli muntu wa mawuledi nnyo si bwe kiri negayira ate mukulidde olidde rabbi swale
على الحبيب محمد. nkukakasa teri ayimba amanyi kintu ekyo wenkomi. rabbi swalli ala alhabibi muhammad. gulutu oyo abantu bonna basituka ne bakuba ettaali okujjako abatono b'amashaikha abakyeyingiramu ate ne batagolola nsobi z'abannaabwe. genda gwe okiteeka omuntu yenna khalifa obaani omugende nti rabbi salli ala alhabibi muhammad. awali obuze nti rabbi salli ay allah tukusaba osokusira ki salli ala alhabibi ku mukwano gwo wayitibwa muhammad. si yekka wa ala ashabihi nikuki niye teri akyogera bwati wa ala sahabihi shurafau kusanga omwalimu akyogera bwati olwawo yakwata kikwate nga bwoli atugenda olw'oluyimba lw'eggwanga twakwata eddoboozi n'empunzika naye ng'abamufukufu bye twogera nga nange sibuzeemu sibimanyi nsituka ne tugamba Uganda ekyo oluggwa nze abagenda ne bagenda nze ate nga nsitusa ate ndi muntu mukulu Uganda mama basawa kake tosituka nga tusooka oluyimba lw'eggwa kasa Uganda eggwanga nze mbivaako naye ng'ate mperekera bw'olaba kuyimirira naye nga nze nibujabuja bwebujabuja ng'omukyoli gw'onoositula n'omuganda ekitiibwa kya Buganda kya omusajja ayogera mmotoka zigudde wano omwana zikuba bigera afwa ayimba ekitiibwa kya Buganda ye bimukwatirako wa lwakuba mu Buganda naye talina kyakukola kayimirire agabe sente z'abandi agende kubanga alina okuyimirira bwekireeba nedda ze kaswida zaffe. wa ala sahabihi shurafau asahabihi shurafa ne ku basahaba ab'ebitiibwa salli allahumma salli ala sallam naye ne babakubisa amataali emyaka obusiraamu bukya bujja 170 mukyayimba waalaale lwaki tusooka kubisomerako eno ngayira ogamba tugenda kutenderezaani nabbi ne batuuka rabbi swali ate ne obuzibu buli kusooka kuba ku ttaali kuba basooka noga sallallahu ala muhammad nga babateekateeka sallallahu alayhi wasallam emirundi esatu rabbi swali awo ne gatandika okuvuga abantu ne batawulira nnyukuta ziri so singa basooka tuyitamu nga tuba tugenda okusalira ejjeneza nti bannange tugenda kusalira ejjeneza takbiira esooka bweti tuli ku mulembe nga n'ejjeneza yeetaaga kugisomesa nga tugenda kugisaala kuba tuba tuluddewo okuziika ddala gobange nti takbiira esooka tusoma alhamdu takbiira eyokubiri kusalira takbiira eyokusatu tugenda kusabira omufu tugenda musabira tutya seeka n'atayamba bantu nti musabe mu Luganda olw'okuba yakimanyi kakati gwe nkubuuza ligayira awo wetusabira abafumu mwogererawo ki abatamanyi Luwarabu musirikawo busirisiri ate gwe nno gayiro okulidde mu ddalasa kati saasira gayiro oli atannayingira abasajja basiramuse eggulu bapasita bamanyi n'okusoma Qur'ani basiramuse oba okitegedde naye bano abaana baffe bituzadde basarifa bakamyati bajemewo bahindu bamina
yasomera mu St. Zibeda nasomera mu St. Nusula nasomera mu St. Gundi ayawo ajudde sente oide bwe yagenda mu Makerere yave Makerere oba yagenda Nkumba oba yagenda Gindi ayawo amaze okusoma musiraamu tutudde naye abo tebasibye maduwa wano yaye bwe batusibyeko amaduwa mwana akola kyambogo abuseeka amabuuza ku kintu kati kakati nkubuuza nti edduwa ya muzeeyi mugyogerako ki mukazi wattu talina kyategeera mu busiraamu okuggyako erinnya lye naye musawo yakulira eddwaliro ly'ekamwokya kyova olabanga twafiiriddwa nnyo omukyalo ono eyafudde wahabu bamuyitani aisha enakasujja mukyalo oyo abadde mu kifaananyi ky'obusiraamu kiri presentable ng'akulaga nti omukazi osobola okuba omusiraamu ate ng'oli muyivu abaana baffe kibatasobola ensonga ze zonna ziwunzikira na Allah kibadde kifaananyi kirungi nnyo eri abaana baffe abawala abaana baffe abawala bwe basomako nno oba headmistress oba akulira oba kansala abano bannankane tagera nangoye zasaaliramu ku mulimu ye tasaala talina kaliisu ke yeesiba eswala yiye asaala juma oyo nanga akuyambye abalala basaala ki yidi oyo ngaakuyambye ne ku yidi abamu tebasaala kakati tuli mu kuziika nnyina mubaga nti abaana b'omufumu aterera akole ki talina kyamanyi insaanu birasihi wa kadamayi yeetaaga naye kusaalira kubanga eyaye yafa mu advance bemumala okusaalira olwo nga mumuzzaako naawe tereera obusiraamu talina kyamanyiimu okugjako okwambala ng'abasiraamu ku lunaku abasiraamu lwe bambala ng'abasiraamu najja ababeeramu si muwala yekka n'abalenzi batyo ali ebyo bakansala bakiikiridde disitulikiti y'Egindi ali awa ukolo lwateekako n'enkofiira eyimiridde tamanyi bwe bajambala agitumuziza eno mu matu bamutereza tezereza enkofiira yagula enkofiira ze ziri awo zakugenda kuziika ku buko abo nno bangi yava Makerere gyasomesa olwokuba osomesa Makerere kikuggyako ddiini bwe tuba tuli mu bye Makerere beire Makerere mu ofiisi zo bwe tuba tuli mu ddiini tereera naye abaana bwe basoma ku luzungu yasomera mu masomero gonna ga bbeeyi abamu basomera na Bulaaya bazungu bazungira kuno afiiriddwa kitawe tamanyina kyakukola abaana b'omufumuli luddawa bali eri mu mmere sorry bali mu luzungu lwe bafuwa wazaala naye wazaala ono taaba wa covid abaana baffe tubasomese ku ddiini nga bw'anaayimirira ku mayitiyo ajja kubaako kyayogera ekikuyamba gwe so sikulinda baseeka si ku mayiti kwokka omwana omwetaagamu edduwa nga hayyan wa mayitan nga mulamu oli mulamu oba ofudde tuleke kusigamu baana nti basabira bakitaabwe mu ramadaani ne bamala okuleeta omuceere ne batuulaawo ne tusoma alfaata nzimbiraba bulijjo bye nabeerangamu ate nno mmwe temwasomye ku dduwa ziri zennyini eziri konko kubanga bwe twatuukanga ku dduwa ffe ab'edda ngeri gye twakulira nnyo mu busiraamu nga tuli bato baatuulanga daayira ddiiro omusahafu gujja gutambula bw'oba tomanyi wejjamu wekka tabbati yada bwevaako izaja bwejja gwe yatudde ffe tukiikirira fardu kifaya kakati abaana abamanyi sadaka naga sadaka allahu alaliyu alazim wa sadaka rasuluhu nabiyu lkarimu nga tuli bato ne tugisoma nga weetengeredde ne baga kajja kuba kasajja ako kajja kulya ebintu munne tugenza okutuuka eno ngaebintu ate tubidduseemu buddusi tubisoma mu mutwe yakasoma asmaullahu lhusna wallahu alladhi la ilaha illa arrahman nga bamuzeyi bakoneza jalla jalal arrahim jalla jalal almaliku jalla jalal alquddus jalla jalal kasomera wandi kasomera kakungube wa Sheikh Muhammad Runano banange akange kankatwali
bwe bati abazadde baffe bwe beegombanga eddiini kabisoma mu mutwe akali ate netalakaini mugimpanga mujja kulaba eddiini yawano yalimu bintu ebyo bitonotono ng'omwana bw'abisoma n'abimalako ng'azzaako miryango n'omala osoma omulyango nga bamuzeeyi batudde nga tolabako enkofiira bagikujjako ne bagijjuza ssente mulabire ku ssente mmwe esente akasalla ala muhammadi nga tebambi nga tobanenya tilka umma kad khalat bwe busiraamu bweyagaliramu bwebwo naye nga nekyayogera takimanyi mu busiraamu naye kiteekyo kaswide ejja yeganja bweganja ffenna ne tugoberera olaba akubako ne ku Qur'ani inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wal anhar bakomawo inna shani'aka nga tegattikako inna shani'aka huwa al-abtar nga teyungikamuuko wali kujjayo sitanza eyo ne bagibuuka ne batebukawo abalinanga obukoti kati omulamwa gwaffe abaana baffe abawala n'abalenzi abasomye ku luzungu temulowooza nti eddiini tebakwatako gwosinga obeetaaga olwetaaga olusookera ddala omwana we akusabire ye kennyini nga ye nga seeka tannajja seeka ze alidde emmere adduse kubanga alina abokukolako bangi ono kyagambye gwe nkusangewa kati omwana wo ono seeka guwaleese okusomera eddwa agante eddwa ya muzeeyi nti nkusanga wanti ojja tusanga eka era bikomaawo seeka bw'amaze okwe onange nti ate olulala olisabira ddi ku muzeeyi olulala ono ebisoo bisatu ali kukulwanisa nafsi bwe sikusanga wano kusanga wano sikusanga wano seeka kyalibeera ewuwe najjukira kitaawo gwe bakwagala buli lunaku osabire kitaawo gwe rabbi gafiriri waliwalidayya naye bakusigamu esigo nti tulina kusaba mu ramadaani nga tukuŋŋaanya abeegindi n'abeegindi era olumala ne mutambula ne mugenda teri kuddayo nti dduwaffe tugimaze yataata kali tubagasiba naye amama tugigasse lwe lunaku lwennyini lwe baafiirako oyinawulya nti ali amazeeyo byonna abadan taata ne maama buli lunaku bakusabira ate ng'edduwa nnyangu rabbi gafirili waliwalidayya warhamuhuma kama rabbayani buli lunaku fi kulli wakati nga bwe baakufangako buli lunaku mu buli kiseera bafeeko kama rabbayani sagira tebakikola lunaku lumu ne bataa nga bwe baakuteekamu bateekemu gwe ng'omwana nze sijja kufa ku kitaawo kuba nennyina owange n'ebiseera bya kitaawo sibirina wallahi billahi tallahi sibirina era nkomye ku luno lwe tulidde emmere ŋŋenze naawe oyinza okuba omujulizi kati nkubuuza muzeeyi kabali buli lunaku omusabira yogera amazima omusabira enju ye togiraba ali buli lunaku tebikwatako bikwata kwani kunze olidde kyegayira maama omusabira buli lunaku nze simusabirangako tankwatako oba kitegedde okitegedde gwe naye no seeka gwolese ewaka eri bizinesi nawe ogiraba era bweraliikirira ezo sente ate singa muzi waffe kambabuuli tubajje wala wali kutekuzanga nti seeka genda ogule embuzi osalima eggobe babadde bababba naye gwe siganye obukyayagala ogenda bakubbigiina bakyababba tebyetaaga ssente biri ebyokusaba tebyetaaga ssente netuli ebyenda wanonye ekibi ani yagamba ojje wano kale sorry to say ebyo ebiruma abaki naye nga gemaki amazima ago kati batemere lumonde muwogo olabe ekibanakukola nti musajja yatuwadde akatogo naye muwogo abadde awooma teseriwaliramu omuli endwa w'emmere etwala password nga yo yetwala amadwa juwa juwa ekwataga mwagala nyama mulunde ennyo nga babazirya
amakwata abaana baffe tubayigirize bwe batusabira nga tufudde nga tuli balamu yadde nga basoma badokita tekibagaana kukola ki nabbi yali asaba dokita b'ensi eno kale ebibanyiiza mutusonyiwe kuba naffe tuli bantu ate tuli batuukirivu mutusonyiwe ku lwa Allah